Kitalo naye bamuwadde obutwa ani birindirire mu masawo omulongo sala babiri atabusse ensonga lwaki birindirire nabyo mu masawo amazima gazuse kubya diza ya Luzinda andele Vixon tayali just video shoot nembaga yaliyo omwami wuno enga bikunyonyola byonna nga we byali dija Jacob omutuze ku polisi kubyo omuvubuka eyafiira ewa spicy Diana omu kuba wabuzi ba President Museveni munange yegase ku NUP atenga bo abeka mocha basanze banawe babiri nga bafiride mu nyumba ebya honorable zake Francis inabyo imbikuleted agonanga singa wawo kwa bolindi ya kuwasha media yuge kwali tose tukangena kubanga byonna imbikutusako muje baleko je mtusiza ko na kulwale ringalo kansubire nti jibatambulide maridadi sana gwena subscribinga tweyanziza nyo tweyanzege gwena tanna gina maso oberenga o subscribing ekigambo ekyo kyolengera mu kale ya Radio Wansawo kyokonako obuterevu ogenda kubanga o twegaseko tewerabira n'okukona ku kadako osobola okufuna notifications ebuli wenteka yo evidiye mpya ne oba ina comments osobola okugitulekera awo mu comments section video eno ejimpere ka like mukwano tweyongere A'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lwejjinja bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako Bobango tuse ekitigoma ku stage osobola okulaba aba boda boda ne bakuleeta waka oba n'okubira ku namba z'essimu ezo. Sena mawulire gannako olunaku olwalere era nga bo abatuuze bo mu mulimira zone eka mocha be baguddemu ekikanga bwa enkya ya leero bwe basanze emirambo gya bannaabwe babiri bano nga bafiiridde mu nnyumba. Kigambibwa okuba nti ababiri bano basembwa okulabwako olunaku olwali lwa Sunday era nga poliisi wejjidde nga bakamalira ddala ennaku ssatu mu nnyumba bambi era nga n'ekivundu kibadde kitandise okuva mu nnyumba omwami ategerekeseko eriya Thomas enaku wamu ne muganzi we ategerekeseko eriya Frida mama bitenje era nga abadde mutunzi wa kyalani awo mukamo kya mukavidi yako poliisi nga ejjayo emirambo gyabwe eberenga ejitwala mu ddwaliro nga n'okunoonyereza bwe kukyagendera ddala ddala mu maso kitalo nnyo bambi emyo gy'abagenzi omukama ajira muze kisa Eyo nga tuvuddeyo yeho muyimbi Spice Diana havuddeyo na tutegeza olunaku olwalero mwenna ababadde bakisuubira nti taina mwaga lwa munanga amulina erange sawa yona yona mubere bulindala ku page ye mwanifuna ebyokwogera ba social media inilozi agenda kubanga akola chi abakuba love ku social media bunnage congratulations ate okufuna love enaku zino esichango Omwami oyo gw'olengera ku screen yo amanyikiddwa nga majambere era nga fenna tumumanyinga omusajja wa Museveni oba wa NRM lukure naye munnanga omwami eyo emabega we yavaayo n'alanja na President Museveni abeerenga akola ki amuyamba President Museveni kyata akola era munnange sawa zino awana Bobi Wine okama lobo kama zagambye n'ebyama bya NRM ebimu agenda kubyogera agambye Bobi Wine yeye yenyini President aina okufuga yu Uganda munnange ngenda kubanga mubaterako mu bigambo bye mumwewulirire konkomewo tweyongere yona malala Uulirize ebigambo bya Bobi Wine okuwuliriza enkyuka kyuka Bobi Wine ebigambo byayogera tekiyinza kugaana butalowooza n'ogamba nti no kanve mu ttiimu y'aba dictatorship Yes Museveni namukolera ebbanga ddene bingi byomukoledde era bantiisatiisa okuvaayo ne bagira nti majambere nja kusibwa olw'okuba nina bye ngenda enkola ki njogera nina n'akatabo k'empandiika Anytime ngenda kafulumya black book abasajja babadde babbe ebintu by'abantu wano abakozi b'ebikolobero abamumba manyi tekabiranga abanyampi akatamale mirundi nova kabanyampi akatamale mirundi kuba manyi bunawulira idea mujja kuwanguwa okujibba mangu naye nga mu mwezi nga gumukagenda kuba kafulumya black book enamba mbabulire ebikolobero abasinti gundi yakola kino olabenga basobya ukatenda kulaga koko katiza sobola kukola na government ekozesa sopi sobi yali musi wa abantu sobi navayo na atugamba yatakagezi government yavayo ne mu deploying amusefu ausi echengera era bana Uganda jebali mukutulungizibwa olwa lero
iyo government kwa mu people power tumwaniriza kuba kyo tumanye ende time ajja kusula wo kulembeze uyuzo kwesanganga na kakati agugumu kechiro naga Bobi Wine ayingira state house nga abati denyo hey gwalola bya kom 7 ya mauli ya gifurumya kuwa Bobi Wine yo ngogendo ogoberera ebintu ebize bibaawo walioga labi Museveni yavayo na afurumya amawulire na akola conference emirundi nga mukaga waliochira byacho chikula gachi butitis era ino kumanya level wa wakola chi gogera ko yisaba rwanyi no ebya saba rwanyi enough is enough atira njala kubulira Museveni yagenda nga musiko bamuyitanga mu scout ochuli kuba yo musajje yajanga yambala bolo bontom mpo gwa TikTok mwena hababadde bamanyi ebigena maso kumukutu wa omunango omuchala amanyikidwa nga Donasia yali yakwatibwa polisi ya Saudi Arabia na yenga gozilini ya zemu mukukoma wekwe ya Uganda eranga omwami Calvin Kayanja avudeyo nakolwa leo na kutegeza ndi songa zino yaziyingiramu era akibadde mu ekintu kino okulaba nga omuchala oyo akomezebwawo e Uganda atulaze nobukakafu nti abiba mungena kubanga mbatera kwa ka video kano mubiera bide konkome otwe yongere yona malala sigenda kusobola kunyonyola buli omuye najja mweni boxi yangi kunsonga za Donasia ye amanya matufu nga yesiat masa na gudi sigenda kusobola kunyonyola buli omu ampereza message wabula njagala munyambe mungambira ba familia ye ndio mukyalo na agenda kutuuka enkya sawa nga mukaga musanvu kukisaawe Entebbe ntegere kase bulungi mwemwe nababadde bawakanya na biki byonna endawoze empapula ezo zikumala okutegeera nti process njibaddeko era omukyalo ono agenda kubeera mugenyi enkya ku kisaawe kibeere ekyokuyiga eri mwenna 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 abalowooza nti okumenya amateeka mu mawanga gye mwagenda okukola ne mudda mu kutolosa bannayuganda okubajja mu makubo amatuufu ne mubazza mu byammwe panda mubabbako obusente ne mubateeka mu bikoosi ebibaleetera okuyingira obwamalaaya n'okwenyigira mu bumenyi bw'amateeka kabajjutuse kubanga mwenna tujja kubazza wano tujja kubazza nga bwe tukoze Donasia mugambe famire ye enkya ku makya sawa mukaaga bagende ku kisaawe bamwanirize n'abalala kibeere ekyokuyigirako nti mujja kudda wano temuli waggulu w'amateeka temusobola kudda ku bannayuganda ne mubajja makubo amatuufu ku basaponsa baabwe ababateeka mu akasente ogenda okukola ebweru mwe ne mubatolosa olw'okuba babawadde omusaala gwe so Donasia abeere ekyokuyiga ate n'abalala bangi bakomawo naye bimbadde mugamba nti ndi mu byakusaaga sinze ezo ditozize gwe wenne yali ayiseeko ku deportation center akafaananyako toka manyi amanya ga matuufu sigakubuulidde kati yenkya sawa mukaaga mumwanirize ku kisaawe namu abacha atoro saba akadame Saudi Arabia tubanonyerezako era tujja mwenna tujja kuba malayo omuku omu omuwarabu akwata sente ze na kujja Uganda munaku akolede passport na buli kimucho na kukolera visa ne ya ticket no gende bweru bwe mutuke bweru mufuka kirala tomuvali winga muka atuko na gwe nokwatagana nebikose bichamu abantu abagendede Saudi Arabia banoje job abata ina mulimu gonna bakoro bwa malaya ne muda mu byamwe notavali winga na musajja kasendekeje yakajja kate ka mu company ya kutwala naba mu wano bawala bwe baba kolera passport ojja kudda kuno sini kama nyo na lwaki omuntu oyo aba kutolosa takujira dala wano Uganda direct na kuwa visa ne ya ticket lwaki omusajja amalo kuteeka mu sente ate oli na kutolosa kuva makage lwaki tebabajja wano Uganda mwenna abatolosa abane sawode kabajjutuse kubanga olutalo na lutandise ngenda kubazza wano omukwomu atenga ye onalebo kazibwe bashiri onakolwa lero avuddeyo nagamba Maria Chinti bwabakola comedy we yesonywe amadeni okusingira ddala edini y'obuyisiramu nti kubanga bajja musibira bwerere na ye bananga abaana bamuwala budde mu comments section yawo bagamba omwami ono bwe yali yanoonya akalu yasuubiza bingi naye ku byonna tewali kye yakoze ne bwabeera mu parliament ebiseera ebisinga asirika busirisa aliyo nga kibumbe munnange bamuwala budde byonna na byompulira njogera biri mu comments section ya wabambi musajja watu bana Uganda bako
Oluna kuwa lero mazali waga muyimbi Lydia Jasmine kota dene mwala wa Bruno K. Briella Ichigundu. Banafe tu wagaliza amazali wa amalunji. May all your wishes come true. Na mwena abazali wakuna kuwa lero tu wagaliza amazali wa amalunji. Mukaba abawe bie musinga okwa galate munange. Senka gale wa DPO mwami nobati mawalu na kwa lero akubia ebira ironga minister wensonga za semateka nechitongole echira muzimau munange kati afuki dedala minister omujuvu eranga president Museveni munange aimye wali kumukutu ogwa Twitter watyo na mukongratulating okubanga atuka kubu wangu zobo era ayogedde na gamba nti munange mawu amulabite ebanga dene erange chifo chino chimugwani de munange Chairman webu na mwaya hamanyikidua nga DJ Jacob Mutuze era ngono mukozi wa Dembe FM byandibanga bibijide dala dala ono bavuddeyo ne bamugamba nti hamanyiku nsonga z'omuvubuka eyafira ewasipa isi Diana omwalo oyo na mubalazeko wano onako olwejjo nga byonna byonna abinyonyola nga we byakola ki nga we byali era nti omwami DJ Jacob Mutuze byonna byonna abimanyiko era munange famire esabye polisi ekwate DJ Jacob Mutuze kubanga ensongezo azimanyiko munange na ye munange ye DJ Jacob Mutuze abyeganye byonna gambye taina kya manyiko ngena kubanga mbatera kedobozi lye mu mwewulire konkome otwe yongere yo na malala agezi guno kwate dobozi lya noweriza abantu bogamba batta omuntu wo batta omwana wo nzine mufulo omubi ewabaloja ne mufulo omubi ku TV ne mufulo omubi buli wamu ngati nali nvayo ku defending ngamwe nenga baba na abantu bana bali ke kichama ne nesonywa familia ya Ketra ne tata we ne njivamu olunaku lwajjo na kubide tata wa Ketra ne mugamba tata najja mu bulungi ne mundi codinga era ne ngamba chairman na atwala ngobe ne mugamba bintu bya mbivude mu kuwango mwana wamwe yakute dobozi ya na ali codinga na ali waloja ebintu bya mbi maze ngo omuntu mbyesonyo because magezo kubalaba kumangala bwenkanya mwine chiru chamu che mugobe chilala chesta na kutegera nchimaze echasi nzo kila kumacho kuneu nisa kukula baketua ngari agamba ngawe sakoze chimala ngo mkulembeza mutuwala ngawe sakoze chimala nga ketua kenyini nini ya kuate dobo ziri yangi nari gabira loja gwenjo kila kumuka vote audio ajere ya galankule chisinga kuhu wache echo ngo kede kumacho kuundaga nti beto ogera obikuwa natino kukweza mtu eyata guwa gamba yata Obo ya galanzi ni kudefendi ingiyo tenga unimukune ngeza mbantu. Ninesu nga familia yyo. Na kubide tata wamu kese ni mga mani tata. Sako la musobi kera kumacha kujia kuingila mbintu vya mwe. Ova mchitundu chentu wala. Navayo okuruwa nile dobo zilio. Nyimilie kumazima. Kwanga manyisi ngana nga abademo wala wangi. Nga gobase. Nandu badene kule chintu chichimu. Nga kuchori mkola. Necha neunsa nyongo kukua tamwana wo. Na uweleza dobo zili yange banama uje. Na uweza loja. Notafayo kumukolachi muvuna nakubanga ndi mukulembeze osegera mbadde nsaba munzi je mu bintu byamwe tata yangambye kintu kimu kusimu mwato omwana wange mwe muzibikirira amazima ne mbuza musajja gwe mazima tegenzi bikirira we bato omwana naliwo ninala laba endagirira ntu saliwo nali fort potro na ina tuwa jinaliko ka odia kakatambula omawale kintu kivwa okunonyereza Mumusangu jo kuta sibwe kusoso kunonyereza. Nanyonyeza ku musangu akala maji. Nintukye da ku ground ne mbikola byo nabenna ne mbijja ya mazima nenga taka ku radio. Iranzo mu kubantu I think kamili bata yagala mu bulamu bwe. Kuwanga na yishimi ya kumazima ago family ya firwa omwana. Byonne bya happening zangu mu kamu odi yako. Nali mbulirira tata engeje wa njokera kumacha okulangulwa mu musangu. Nesule kitiba change no mukwano gwange eriroja ne spice dana. Namba gamu inakola bintu bwemuntu naye olemu bwemuti byensanze bwebitu che chimu ku bintu byenna jisokola ngo omuntu kwa nabikolira abantu batategeera abaga ajja sabeno nnyeze ebyawe byenfuna nagenda okulanga ebintu byali mukulonyeza si bwenkanya mukulaba okwange nsonga kinga let me pull off mbivemu ebintu byawe batobe n'ebintu byawe era nsaba ketwa ina joli ni family yo nze omusango gwa muguyingiramu na guyingiramu ngo mukulembeze webu na mwaya ayagala okuteka wa mazima n'obwenkanya n'ensula omukwano gwange ne spice dana ogw'emyaka 17 spice dana yali anyimbira ebivulo ebyobwerere bibiri buli mwaka nga buli kivuno nkibalya miliyoni 17 ze miliyoni 14 buli mwaka spice dana zenali zimufunamu n'ebyensula byonna n'ensula omukwano gwange nali nina ne roja ogw'emyaka 13
ngaja kuteka omwenkanya omugenza afuna obwenkanya newe muto musasudde muwe muti mukama katunda basasule because nze ketra sikuinako buzibwade no munini nogu ne muganda wo simanyani ya muta just navayo okulwanirira omugenzi yafudde ekyewunyisa nze nawe tetina tukitumanyi omugenzi yamanye kya happeninga ate kyemmanyi nti omusayi katunda yagutonda nga gula bulabe bwebanga ekintu kyona kyonna nga kyetulira kukutta katunda alina obuyinza obunkolomeredde bwebanga omugenzi yafa busa era katunda ajja kujjayo amazima. Omwami Moses attan ono nga yakwatidde FDC bendera mu kalulu kesoloti ani anaagikiikirira mu Parliament. Olunaku olw'ejjo yagudde ekigo bwe yabadde kulaleye wamu ne Dr. Kano Kizza Besigye n'omukulu wa National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bw'atyo n'addusibwa mu ddwaliro abasawo gye bakamutemedde nti munnange yaweereddwa obutwa. Era agambye nti munnange abasawo baakoze ekisoboka okulaba nga bazza obulamu bwe engulu bambi. Ayongedde kuno n'agamba nti emagombe asimbyeyo kitoke era ng'embeera gy'alimu teyeeyagaza wadde wadde bakola kisoboka okulaba nga banuunamu obutwa obwamuweereddwa bambi. Senga yeewo omukulu onaleboza Kevrance Nsibutebe munange emikolo gimuwuuba anytime from now agenda kubanga akimakinga official. Munange meetings z'emikolo zatandise okutuula olunaku olw'ejjo wali ku Hotel Africa kana eranga za sombia munange ya baby tibu wa manji kuota dena wa bayimbi. Aziza zioni ya badayo kuota dene fikfameika uwamu unebabi chagula njina balala ya baby tibu wa manji nyo. Omukolo guwakubera wonga inakuzo mwezi mwenda omwezi ogwa Sebutemba. Ate munange katubiri ndirire. Ye mami sala omulongo sala babidi ya munange atabuki de abana abobu wala olona kurwale. Rungena kubanga mbalekira kwa video ke mumweka nye bulungi na bichi byabadde agezaako munange okubategeeza mu ngeri yemu. Ngenda kubanga mbalekerako ka video ka Raymond Sofa amanyikidwa nga peng peng nga wa analysis ye ku mbaga ya Desire Luzinda ne gospel artist Levickson. Omwami ono agambye nti embaga eno yaliyo just nti badira ebifaananyi by'embaga ne bu video bw'embaga ne babukolamu oluyimba okubuzaabuza abana Uganda ayina obukakafu. Ka video kalabe bw'obanga oyagala okubitegeera obulungi. Tusinkane mu video eddako. Bye bye mweraba. Kamba njulire ajikabogoza omusomi weddua akola ku nsonga z'amaka ebyenfuna saako n'endwadde ezitategeerekeka. Oyagala kugenda bweru wa ggwanga visa eganye, oli bweru wa ggwanga onoonya mulimu gubuze, oyagala kufuna butuuze naye byonna biganye. Mukubire ku namba z'essimu ezo okumanya ebisingawo. What do you contribute? What's your additional in that marriage? Okuja ku providing a sex. Anybody can provide sex. Tolinda contribution wa denaka. Wabula oyagala obeere mu maka bakugabirire bakuwe buli kimu. Ennyumba bwagiraba ng'omukyala agirimu, obwongo bwe ne bumulaga nti kasita nfuna omusajja oyo nanga ajja kumpa ennyumba nga mukyala we gye yamuwa. Omanyi gye bavudde. Tugulubye n'abasajja ng'ebitoji biyulika ne tubitunga kiro. Ng'essaati tuzooza kiro. Sisubira musiru aina nyumba na motoka na poloti. Kwegambanga byonna ekibibulamu mukazi mbwategwe. Wepanse sala wakoma mukyakumeka. Kyeva abatwalanga abasiru mu bufumbo kubanga mulinga properties ze bakutte ne bateeka. Era bagamba ntambula ogende. Nyumba togimanyi gye bagigulira, omusingi togumanyi, tolina kyotegeera. Nolwekyo mbagamba abaana ab'obuwala nammwe abazadde abalaba programu eno musomesa abaana bammwe. Omuntu ayagala ebyobwereere omutima gwe guba munafu guba tegusobola kukola. Osuubira abasajja bakuproviding bakuwe pakadi. Osuubira oyagala ow'enviiri, oyagala owa business, owa lift, owaki ogenda kuba n'abasajja bameka? Nze nabagamba ebintu ebya layisi bye batunda omugeto. Mwali ffe batundakoko ku nkejje embisi oba muzimanyi ninga basena mu kasuwaani kamu kaalinga ka bibiri. Kati beba basajja bo akugulira chipusi, akugulira smart transport, akuwenga to. Naye ngate engege emu nga bagisimbye bati ku mudaala. Sorry. Engege eyo nga ya mitwalo ebiri oba ebiri kitundu. Era nga bateesobola, tetuzisobola. Nolwekyo nkwegayiridde nnyo omwana omuwala mu kifo ky'okunoonya omusajja omugagga anaakujja mu bwavu
nonyo omulimo oguna kujja mu bwavu. Sigambye temirimo myangu gya kufuna nedda. Naye ate babanga abasajja obafunira ennaku nnya zisibe ononyeza omulimo ennaku kkumi. Oyinza okumala gafuna Katonda bw'aba akusaasidde. Emirimo si myangu. Era ffenna tewali amanyi kkubo lyoyinza kuyitamu kufuna ssente kuba singa twali tulimanyi singa ffenna gye tukeera. Era nze nvumirira nnyo abagagga abajja okunyumya gye nvudde waabwe. Nze nali Kabale Bugonzi nga nsiika paani, bwe nava mu paani kye nava nzigye Kampala ne nkola mulongo garments. As if samataloovu okuva mu paani okudda mu mulongo garments. As if ne gwe mbigamba bw'anaava mu Kabalagale Kabale Bugonzi. Banange ssente guba mukisa. Era nvumirira mu abantu abalina ssente abatwala abatalina ssente nga abatategeera. Nedda. Eza kutugamba nti nno baafulumiza luyimba. Your own information, desire zina and the eviction, they are this. Zina soko chiva gamba ni mugamba nimba, they are this. They are this. My biggest problem is, wacha abana abana abayimba gospel music, ya tono abawanda kebus, because all of them have a very bad and rough background. Ndebe kuwa fuku kanga wa saka maka, sima saka kwa zemitia, ndebe kuwa exodasi, ndebe kuwa Christopher Birasi, ndebe kuwa Tikita, ndebe kuwa imbi imbi, ya imbi gospel gospel, wa Michael Chris, mwande na almost every gospel artist, and I've witnessed this transition, jibaba kuwa mwa msakura music, ya ingira gospel. Na avude mu music uwe chidongo, mwande unga mwraba nga ingira music uwe chidongo, zimbada wa imbi panoko nambala. But my biggest problem is this, every gospel artist in Uganda can start with one hit song on the song and go to the motor. You know what they gospel artist work with one hit song and go to the motor. But Sajja, they have one biggest problem. They will die miserable. See the gospel artist at Azina. Ababana Benz, now we have a little fix to the name of Levy, you have a desire to see in the day, da. Na yolo kubwa ntindo dizaru zina majiga asili ya tasura kuzara mwana. Mulala, kumuwa leviction. That is going to be just another entanglement. Eze mugundi yamu. Katiba yino chibaisha, kwa dizaru zina bambi, aina mungu kuswara kuna agara karenzi, kena hali mungu kuswara kuna hii. Mananda babatia, nalinku bachampioni zili, jikana tempa sisa kakunguru. Kupa katiru msirake zemu kakunguru, liji jajaka leviction. Awada ina kuingina bantu nga bamukula. Desire kuri le chitone ina kuingira basaji abalinga bakanamula abaina mu kusente ye haji ko musobolo no munnange haji tayingala bintu bya bakazi kazi basitama ne haji asinde bagala basaji kazi basitama ne ngo surufu na mwa basaji asaji obugaga gaggo babira kati desire zina data geti ya tageti nze ya mono ya liwasa kati azze mu kakunguru ja sanza akavubuka ara kavubuka la bade soda sika corporate ya sika kavubuka mu ndombu yongeze gali musimanyi bera bera. I know we may be tuning us as any other artist, even if passes is better. We don't walk off of Gozuga just simply gospel music, Italian competition, the Kabaka in Bagospo, such a music, and you will name Muligan of Bengo. Sing up and double chat. Can you just say, okay, baby, to be a Mukama? The Karigaka was Manono, Simonono, Pasta, I know, Pastor, Ayabaka, Ayaba Sam, and Bissoto. Never be like a lady's baby, Mukin, and you got a pull and single. Swim away. You can let us swim a pull and tango table, Pasta, Jimona, and you can see all Makura perform with me. It's just a boy. The eviction is just a younger man. There is nothing here to desire this or Musaja. A desire mega artist with what you want to desire is in a diva. Do you want a demon? You can just want demon in your own one in a Kavoka de Kawira. But I knew that you go. But the one Peter Moyes, that's when I'm good at B. I think I'm going to go to the church in Imanga. We were going to be a Jagger Gaswani Tonon. We go over about the Tonon. Then I got a new Mango eviction. Kalikafuka kwa kama ni sapo inti nze, nenga leza kwa chibi kilida, niba filmi nze naka hii, badiba akula bata. Waluo mwano ya, waluo mwano ya mwa mnyanko la habili, yiswe wa mitasima nyere inje. Na kote baina biba imba na yali lake Justin, ya imbida banyanko le, hawa nyanko le basi kwa kubanti baina magizi. Hii, mnyanko di batengira mwenye mwizi, mwenye mwizi wali ya wali batengira nyo mwizi. Tani kutuwa sangu za minjina angala baina na magizi, ya soro kutuwa kwa analizi inga mwizi. Hila banyanko le, hila music wa boyo wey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 
Kali mena kolu yimu. Na mwida kali laki. Ilanu zora weno nyobu fuko uli laki. Na kali yosima nyimu banyankoli. Jikaku ilo uyimba yimu. No uyimba yimu ni binanga vuta ambula tambula. Ile mkali yimu. Tini kali uchi amanyi nyochi ya wani. Ne wakuzi zonyi project. Project ya bantua bekwese mu bantua. Bali naivu.
Out of the deal. I don't know, Mirachi. Oh, Mirachi, that's what they mukunga. Why send you it? I want to get a mukunga and mugana. Tell him, young girl, I never guess the sort of analyzing a music the moon this at this. Tali yo. Omugezi wa magomina itinda atine ya kuwa urumu luamu bali ya bila lise kukunga ita bila ni kamino na ebisele ebisinga tinda atine mwanyi na zavada bila wase mkutuweza kuhudisa mwina yo mugezi wa mkada mba nyankuro muhimi mwina unwe tinda atine abasoga baruwa ninga music industry in Uganda abasoga mchiba dina mwa abasoga baruwa ninga music industry in Uganda ba Morris Chia ba Vampino omugezi radio ba Maro bani uli musoga abasoga baruwa ninga music industry ya Uganda abanayo abaganda bajirimu kujisabiliza mbusabiliza kunonya mzene zigula sapatu na kumira wakabasunga mzunzi na uli yanti ya ono ya nione yali yasunga wa Bobi Wine ataina chakulia mudevi niziwaji gundi bitone mbitone aliwa Bobi Wine agenze kusaba me abaganda munonya mzunga mzunzi temu ina temu inzai kubanga mfuga industry mwina muka wanyi msiba yungu ya the big four watengu mwene temu iba ganda muli imba kamiyo ni mururi alia nuwa kunyonyi bebe ukuru mjua kwa dola na inga jasa kwa anti nino ilomula bali mama ala gata hata wili bidani sari na inga mama yuka ni mwuru jua kwa dola na inga temu yache mtuga Bobi Wine just ya limuko nti nino Muganda senta mwuru kwa anti mula bida na wimfana na ye senta mwuru kapturi de maso mula bida msaji ya Muganda na inga wakana temurani nga kwa industry wa nefugi wa pasoga when it comes to talent and composition na basoga wafuga mkutundu obusoro kwetu nda basoga Zali ya chikuwa atili dewa ni first international number one Ugandan prostitute utasoka aliku top tosora mume nyao atundu uchara mwini nga atunda mwini sentence currency ya man worldwide neguni ya muwa guuni program nekati program ya guwante maina viewership Netflix neji sawa sinimu gamba genda nika Netflix na kwa nika nima gamba che mwere tende mwe mochimanyi tibampu liviza tibatu gamba mkazi wa diamond ya Netflix na yone guwe chiku aba soga de run every bombo clad stuff right no mukwetu nda basoga talenti basoga yes kirizo waganda okudankana era basoga you can't lie me abaganda mulamuza support there's nothing very very productive about you yeso gamba muda mukunga kunga ne muda tembusimu gamba kungo ulingiza yo ogamba cho muntu kunga no gamba anyone no walu kati ze mboje mmanyi just bulieri embwa nganda na ndabe kula kula bu video de wanika bokonga konga yoza konga chokati ya mzile postinga anyone with the updates uli musiru wapi tomanyi influence yo if you think you influence ato cho saba updates gamba kunga kungo gino biye ku le postinga to za anyone with the updates ate goza konga uli mukasengi ke kumisa utaipinga konga ndiko gendo kusamizi ii chiba chaba demu kunga ni chiposting ambu anyone with updates ulimo siu wachi tukena nobi nangu suru wagamba kunga tukena nobi ya kubide bifana ambu anyone with updates chikada chiwandi chinda vya kukula kuro chi producer ambu la msiza nga ukubia neme nama ukubia kuro chi yeno message njikuwa doli producer nga uli responsible kubira kagwo kubira leme ebivu gabadde kusaba leme abami omubuli e kunyamba twajogera kuli no mwana alemi ayamala bijo joli jojo kati namuvde kusera kumwogera amuza we yali amwagala amuza yachi manyanti yeta gwo mukazi nga badda ina talent nge sawo ina solo kufuka yugana nti wa savage na mufula yuwe have you realized nti leme ayongera kuzei kuyiko kubira nga ina zimba kati ayina ibisera wano ayina ibisera wano manya abasajja bedda abasubuzi abatulanga onaatunda guni nga hajo basika abameka naye nga ina senti ngene chain wajambale bulira mu kiseera kati lema ina ekiseera kya wano ina ekiseera kya wano awo amuza we yali amwagalira ebina Uganda ebisiru na dele ebiganda byagamba mbulula will always find its way ani akusesa nenga bala bembozi amuza yongera sala kalevu lema yongera kuperuka naye nabajukiza amuza oyo musiramu asobola okwoza muwala omulala wema ne bamufuula mukazi namba 10 lema afunye ebiseera eno ne chaini zigenda ne zibulirayo hamuza ayongera kunyirira naye hamuza amugamba nti look beautiful baby nze manje kigendo genda give it only 2 years
amuza mwagala mwa abana abala basatu mu sipini yulusi ya wadivu mwamulebe che yayamba de kwazawe. Did you see how she was dressed? Nabyogera mbuga mamulimba kati ne basenga bamuza batandisa okulogera ddala lema ojja kwejjusa ekyakujja ewa musuuza bino byonna nabigamba dda olimu kunga bakunga n'ogenda ku street amuza n'akulonda kati laba effect y'okunga ofunye ekiseera wano ekyokubiri ate ekyo kibeera ky'abaseeka si kyabakyala lwakisa sizama Ramzi za sizamani, lema yafunye kisira wano, bano mamaseka batu unda mmoto kwa mpaya ni chatula, nekile sinebuli na yu, ya chifunye, menda bagambo, lema gambo umwano yu, ya gara kulumi za musuza, ya lila avu. Ate, na kuwa lume yela bidu wa site, ya lia nunja dane wa mvira, na yelula bibiatu uka, amuzayo angela kufuna kabina, kamulinga chiswa.